Omukka ogubalagala saaka amasasi byefuze ekitundu kye beﬁtting na mitiana nga poliisi erinyegere mu mukolo gw'abakyala ogubadde gutegekeddwa. Kino kyavudde ku bakulembeze mu disitulikiti eno okufuna obutakkaanya ekyaviiriddeko okwawula mu mukolo gw'abakyala ogubadde gulina okubaawo ng'ogumu gubadde butayunja ate omulala ne gubeera beﬁtting. Is this Mitiana district? Yes. Do I represent Mitiana district? Yes. Okay. So why shouldn't I be here? Today for today you're not. Why not? Why not? I've already said. Can you give me the reason why? You're not just questioning me. I am there to question but you. I've told you. If you occupy a public office, I have the right to ask. Let's go. I have a right to ask. You occupy a public office. Let's go. And you should explain. And I'm asking you to explain. Yes, I'm wabula ogwe beﬁtting gusaziddwamu poliisi ng'egamba tegumanyi. Okusinziira ku DPC w'emitiana Taban Swaibu agamba babadde bamanyi omukolo gumu ogwe butayunja. Bano bwe baganye emirembe poliisi esazeewo okubagugumbulula ng'ekozesa omukka ogubalagala. Tekibamalidde n'amazzi agabalagala poliisi egakozesezza okubatuula ku nfeete. Ssentebe wa disitulikiti y'emitiana Patrick Mugisha agamba disitulikiti ye yasalawo omukolo gujibwe ebutayunja. Abantu obuseerezi obubiri buno bw'oyingira beﬁtting ne wali ng'ogenda kugombolola bwa bulabe gamba tugusembeze tukuteeka beﬁtting. Ekyokubiri olunda eggombolola y'ebutayunja erina amasannyalaze aga 3 phase agamasannyalaze ga bulabe nnyo okukuŋŋanyizaawo namungi w'omuntu singa wabaawo embeera yonna tusobola okufiirwa abantu bantu. So twatula nga tubeesize ku nsonga ez'enjawulo etuga tukole omukolo oguli mu kifo ekisobola okuwa buli munnamityana emirembe. Bo ababaka abakiikirira ekitundu kino bavumiridde ekyakoleddwa. Ne babibba abaana basooka okukozesa mobilization kati olwaleero bakutte abaana baffe bakutte abantu bangi lwakujja nno ku mukolo. Naye kino tekyeralikiriza tekyewuunyisa si kipya kyekya bulijjo ekibeera mu Uganda era abantu bonna bakimanyi. Kyatayinza kusobola kulowoozaako kwe kuddamu okuwangula mityana. Bino byali mu kukola ajja bisasulira mu mbeera yonna. Ate ka mbabuulira alina gw'akolera naye gw'akolera ayongera munnyika. Njala bakakasa katukole kye tulina okukola. Eno busujju nze mukulembeze waayo. Bano nga bakulembeddwamu omubaka omukyala ow'emityana Joyce Baagala Ntwatwa bagamba eyaliko omubaka w'ekitundu kino era minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba yali emabega w'okulemesa. Waliwo bekiruma ennyo ng'oli awulira bubi nga ne bwazuukuka bw'ati awawamuka n'agamba baagala embaka wa paalamenti naye temulina kyakukola.
tugambye abakyala baffe n'abantu bonna tujja genda maaso tubategekere omukolo omulungi ogw'abakyala. Sina kubeera ku mukolo guno kuli mu constituency yange era ddala n'abakoba atwagazaaki n'abakoba atwagazaaki takkiriza nga nti yawangulwa ade waabwe this plus is executive liba na Uganda oba mukolo super NRM ekibambaza ngoye ezajero ne batulumba wano kyekyaki kyokka kino tekiganye mukolo ogwategekeddwa ebutayunja okugenda maaso.